Endobeso ku kyenda mu mukaaga tonozi ssatu Tifama ekintobole ky'omuziki. Kajubi leero tugenda bbanga tukubira maama we nga tulina okubira maama we Gerald ono agamba nti bakamugaba mu bika bibiri, ekyab'empologoma n'ekyab'enseenene kyasembeeyo, ate nabo oluvannyuma olw'okumwanjula nga wayiseewo ebbanga ttini batandika okumuboola. Agamba nti emirembe talina, ali awo atambula butambuzi. Agala tutabbire maama we alabike nga mubulira taata we amanye ekituufu kyekinga butera okikola no ku Beat FM ekinda buli ky'omuziki. Naye kansooke nkujjukizeeko bwe yagambye ejjo. Naliko e Germany, nkomyewo, nvuddeyo, nzize South Africa, mazeyo emyaka 6, nkomyewo. Oyagala twogereko ne maama wo? Njagala bannaye munyambe mwogereko ne maama, kubanga lwaki nzize ku Beat, maama wange alabika ayina secret, alina ekyama. Kyakweka. Kuŋŋamba kyankweka, nze sifuddeeyo oba yali mupakasi, kuba waka waliwo ko ku bapakasi. Wawulirako nti waliko mpakasi yayagalako maama wo? Aa, ekyo sijja kiwaayira, naye nkiteebereza olw'ensonga nti Oteebereza. Engeri gyankweka. Wandiba nga waliwo ekyama ekikusike. Waliba nga waliwo ekyama ekikusike, oba yali kojja wange, am free, era nja kuba musanyufu ogamba nti oyo mupakasi oba kojjaawo. Kale, bwatyo bwe yatugambye. Katulumbe maama tulabe. Wangi. Maama. Wangi. Nkulamusizza, mukyala Nasaka. Essebo, nange nkulamusizza, ssebo. Obulamu buli butya, maama? Bulamu bulungi, mpozi mmweyo? Naffe gyetuli. Ali ata Kiwangala? Kiwangala mulungi. Amiina. Maama. Wangi. Olinawo ko kadde twogeremu? Essebo. Bampita Bambi. Bampita mwami Kadima ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ssebo. Ndi ne mukyala Namayanja ne Kaboggoza wano. Essebo. Nga tulina obubaka okuva ew'omwami gwe bayita Kajubi Gerard, mutabani wo. Essebo. Omumanyi Kajubi? Essebo. Maama, nga tusaba kwogerako naawe mu mbeera ennungi. Essebo. Otunnyonnyolemu, we onaamala okutunnyonnyola tufune ne solution, kino kigwe, kireme kutawaanya, so nga ne Kajubi tekimutawaanyizza. Essebo. Maama, Kajubi atugamba ekimutawaanya kyekika kye. Ensonga tunnyonnyodde ebyab'empologoma n'ab'enseenene, n'atugamba byonna, naye netugamba nti Kajubi, sooka otuleke tufune maama tuwulire. Omanyi bwe bagamba nti maama bw'aba tannava mu nsi, ekika kyo oba tokimanyi, ate omukulu tasobya. Maama, tutandikiddewa? Kati ssebo, ye abadde abagambye atya? Anti kati ye kyagambye nti obwamutwala mu b'enseenene eri ewasembyeyo, ate nayo kyazuulibwa nga ate si gye bamuzaala, kwegamba ne bimutabula awo. Maama, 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 maama. Maama, ka network ndowooza. Guyinza muliro, guyinza okuba omuliro. Hey, kakati maama, kakati bwati bwabadde atunnyonnyodde, ne tumugamba nno mu nsi wo maama wo aba tannafa, munnange, tosobola kumanya gye bakuzaala. Ne tugamba maama ajja kutunnyonnyola. Maama, Kajubi ono ava mu banseenene, bampologoma? Bampologoma. Mube empologoma eno gye wasooka okumulaga? Ate maama, mbu ono taata we ow'empologoma yamugamba nti ate si yamuzaala. Ah, Era kwe mwava okumutwala wa eno mu b'enseenene. Wamma kati maama, biri bitya? Ebintu ebyo byali biwanvu, naye nga ono oyo ow'empologoma yewuwe. Ye taata we. Kale ate maama, eno gye baali bamutute mu b'enseenene? Tebyali bituufu. Kati ate lwaki ono taata amwegaana? Ah, naye alimbako kaganga bw'omumanyi nti omuntu ayinza okuba okwekwasa, naye nga omwana wuwe. Omwana wuwe. Tolina walala we wamuzaala nti oba kakati ano kuba bambi tufunyemu n'okulowooza nti oba maama oba tayagala mulaga taata we nga musajja, oba yali atya? Yewuwe. Maama. Wangi, ssebo. Tukoze tutya okukonfaminga ensonga eno nti Kajubi azaalwa mu b'empologoma? Kale ekintu kino kikyali Kikyantawaanya, naye nga naye yennyini nnyini omusajja alabika nti ya oba engeri gye twali twatabuka. Mwali mwatabukamu? Ee, n'aleeta ekyo. Naye nga kyemmanyi naye kati abiraba. Omwana wuwe. Maama Kajubi omuzaala ddi, mwaka ki? Omwaka gwali gwa 84. 84. Ye mwana w'omukulu? Owokubiri. Ye wookubiri. Omukulu gyali? Gyali. Naye wampologoma? Nedda ssebo. Okay, ye wamuzaala walala. Naye nga maama gwe okikakasa nti ono omwami yazaala Kajubi? Ye ssebo. Bamuyita ani omwami, maama, amannya? Edward Ndawula. Edward Ndawula. Kakati maama, kyetugenda okukola, Ye ssebo. tugenda kunoonya, kuba twagala kati kumanya kituufu, naawe ove ku pressure, kuba nkimanyi oli ku bunkenke. Ssebo. Mutabani wakutadde nnyo ku pressure. Nnyo. Tugenda kugyejjako pressure, tukimalirize, tukiwunzike. Ye ssebo. Ndowooza tugenda kwogerako ne mwami Ndawula. Ye ssebo. Ajja kutugamba ki ekiriwo. Enamba ya Ndawula ogirinako, maama? Aa, sigirinaawo, okugjako kati omuntu ayinza okuba nayo. Oyo Gerard ajja gibawa, Peter Sekamanya. Bamuyita Peter Sekamanya? Eh, Peter Sekamanya ababuulire, abawe enamba ye, oba ne Maria Nakayenga. Eh, bano bantu be. Aga baana bange be badda ku oyo. Eh, baana bo be badda ku ono, bo bagirina. Naboogera naye. Eh, ye taata bwabwe. Maama, tweyanza nnyo, tweyanzeege. Tujja kukitambuza buli kimu era kijja kuggwa, naye kinaba kyetaagisa kujjako kiwangala, tujja kujja tumalirize ensonga eno, omwana afune emirembe. Sebo, neeyanzizza muzeeyi Kadima. Ffe tusinga, maama, okweyanza. Tusaba Mukama atuyambe tukimalirize. Nange nsaba yambe kitambule bulungi, kuba munange n'abafamire ye kibaluma. Kibaluma nga bw'omanyi abasajja bakambuwala, mukambuwala ensonga ne mugissa ku level esingawo endala ennyo, ng'ate ekintu oba okimanyi mu mutima gwo nti mwana wo. Mwana wo, naye n'oyagala okulumya abalala olw'okuba obusungu bwo, gwe olina obusungu bwe wanyigamu ne munno. Sebo, bwe kiri. Maama, tugenda kituukako, Mukama ajja tuyamba. Gwe twagala naawe obeere mukyala mugumu nnyo nga tugoberera ensonga eno. Maama, Mukama akutukuumire. Kati tujja kuddamu essimu ebeereko omuliro kyekyokka. Kale ssebo. Neyanze. Nkale maama, katugende kumbawuliza tulabe kye bagamba. Mba mwami ono ow'empologoma ono, tufune enamba ye. Gerard, enkya nja kuba nkukubira, tufune enamba y'omwami ono, ginoonye akawungezi k'olwaleero tugifune, tumanye. Walabika waliwo ekyamaawo wakati wa maama. Maama alabika alina kyeyakola awo, omwami neyeegaana omwana ono. Kale bwe bityo bwe biri. Kuba essimu, amannya go, w'osinzidde nekyoteesa. Wangi? Mukulu Kadima, webale tuweereza ssebo. Kale maama. Ono ayise ew'obulenzi ssebo. Kabire ssebo, okwataganye bulungi ensonga ezo nga bulijjo ssebo. Salaamu aleikum. Wa alaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Aisha obulenzi, nkutumiddeko nnyo. Mukama akutukuumire. Bandabira ab'obulenzi obagende tubatumiddeko nnyo. Bfm nji, okay. Wangi? Hello. Wangi? Baba, tuweereza mukulu Kadima. Kale. Naye kali Semati okuva e Namuwongo. Bali bati ab'enamuwongo? Ab'enamuwongo. Oh, balungi. Mulina jaamu eyo baaba. Wayitayo? Nayiseeko jjo nempitayo ewassali, naye akatogo kali ewassali awo. Eh, wenyini awo wenyini jaamu muyitirivu nnyo. Kakati ku nsonga ezo, era ndibanga kituufu ana kyakweka emabega awo, naye byonna bijja kuzuuka mpola, tubikwate mpola amagezi go. Kale webale nnyo munaffe. Agambe nti bijja kuzuuka mpola mpola, tubikwate mpola mpola, tujja kuba nga tutuuka gye tulaga. Mukulu Wangi? Kadima. Sebo. Webale okweereza eggwanga n'Obuganda. Kale Semuwemba. Kakati mukulu Kadima, bambi kyenkusaba mukama wange, sooka onoonye ku kati oyo olunaku olw'enkya tulabe amazima, mukulu Kadima. Kale webale nnyo munaffe. Bajja tusooke tunoonye ku muzeeyi. Wangi? Hello Kadima. Yep. Osiye? Nsiibye bulungi, olweta munange? Banaye nga nsanyusa okuyitamu. Nange nsanyusa okukuwuliza. Ani ono? Nze Mama Nisha e Nakasajja. Bali batya ab'e Nakasajja? Bannange bakulowooza. Nasooka ove ku mwami oyo, oyo mwogereko naye. Omwami ya mwami, omwami ayiza nakunyiza ekipapula agenze. Kabogoza. Eh. Ii bannaaye mbadde nsaba kutumirako gwe mulundi gwange ogusooka. Banne tumirako babiri tugende akadde. Ntumirako maama wange Agnes ali Ssebuguzi gwe bamanyi nga mama Kayise. Nentumirako n'omwami wange omu bw'ati Magoba Muzamiro. Ii, Magoba Muzamiro olina ekimyula. Kale munange omulundi ogusoose okuyitamu munnaye oba osanyuse nnyo, very excited. Wangi? Oyo tuweereza. Kale sweetheart. Banange ogamba otya? Sigamba munange oli otya? Naye banaye nsaba Allah asulemu ekisinga obulungi kubanga awo w'otuuse ensolo ku kizigo kweri.